Nze Kapalaga kubuuzizzaako oba omuzungu ky'agamba nti the emperor is naked, oba lubaale akunamye. Olwaleero mukulu bambi Kibalama Nkonge eyali president wa NLP yavaako, aleeteddwa mu kooti okubeera cross examined, okutwalako emabega katono. Njala kikunyonnyolamu kino kubanga waliwo mikwano gyange bendabye bangi nga babuze nga babuzeebuze awo, abamu tebabaddeeko bulungi. Okusooka okuzzaayo ko emabega, waliwo abakulu abaagenda mu kkooti nga bawakanya ekyokuba nti nno ekibiina kya NUP kyakyusa obukulembeze, nga era bagamba balina party cards naye tebaayitibwa ku mukolo. So kakati kooti oludda oluwawaabirwa lwa NUP lwaleeta obujulizi mu kooti, ng'obujulizi obwo bwa affidavit eyalayizibwa omukulu Kibalama Nkonge ne General Secretary nti ekibiina twakiwaayo, era ne Delegates Conference yatuula era buli kimu kyali mu bulambulukufu. Bwe bujulizi bwe baatwala mu kkooti, wabula baba baakabutwalayo ne wavaayo affidavit endala ng'esangulawo bino bye baleese, nga Kibalama Nkonge agamba nti bye yayogedde mu affidavit eno esoose yabadde tabirowoozezzaako oba tabitegeeza, kati eno gye baleese y'entuufu. Omulamuzi n'alagira byonna n'abigoba, wabula looya wa People Power wa NUP n'asaba baleete Kibalama Nkonge mu kkooti abeere cross examined. Kakati olunaku lwe lwaleero lwaleeteddwa. Mu bufunze ebibaddeyo njagala bikuyitirayitiramu wenkoledde bino nga kkooti ekyagenda mu maaso. First of all, babuuzizza Kibalama, looya amubuuza yesegona, ambuuzizza obanga ensonga reason to start the party oba yali yakutwala buyinza, era Kibalama n'agamba nti wekiri, neera Kibalama n'akkiriza nti Kyagulanyi ye party president. N'agamba nti wabula takimanyiko kubanga looya amubuuzizza oba akimanyi oba ekifo kye kyakuba nti yakulira abakadde mu kibiina, n'agamba ekyo takimanyiko era takyogerangako, yadde nga looya amugambye nti waliyo ne vidiyo ng'ogamba nti ekibiina okirekedde abato gwe ogenda kukulira abakadde, wabula agambye ekyo ye takimanyiko. Abawawaaba omusango Bazire Defazi ne Twara Hassani bonna ategeezezza omukulu Kibalama nti ba relatives ba mukwano gwe Afande Juma Seiko, era wabula bwe bamubuuzizza oba bammemba ba kibiina, n'agamba ye takakasa nti bammemba ba kibiina kubanga mu 2005 yabatumako butumi. Agamba nti bwe yajjanga e Kampala ng'olumu asula wa Juma Seiko, kakati wa Juma Seiko gye yasanga Basire, Basire omu ku abo abawaaba ng'amulabirira namwa kacayi ng'omwana owawaka. Kati bwe waaliyo omukolo olumu ng'enakuzo ogwali ku fairway nga gavumenti etudde n'ebibiina eby'enjawulo, ye kwe kutumayo Basire oyo gwalaba wa Juma Seiko ne Hassani bagende bakiikirire ekibiina ekyo ekyalinga kiyitibwa UNDRP ebiseera ebyo, kati ekyafuuka NUP. Kati bwe baagenda bwe baakomawo bo ne beefuula nti bali part of ekibiina, naye nga mubufunze baali tebali paati wabula yabatumayo butumi, era nti kati bwe baamubuuzizza oba yaddamu n'ayogerako ne Juma Seiko, yategeezezza nti Juma Seiko yayogera naye mu nnaku zino ku ssimu, era n'amubuuza nti lwaki abavubuka batutte omusango mu kkooti nga tebasoose kumwebuuzaako, wabula Juma Seiko n'amutegeeza nti naye nga Juma Seiko abavubuka baali tebamutegeezezzaako. Kibalama era yategeezezza
nti circumstances ezokubeera kwe mu kooti n'ebimubaddeko kati amaze wiiki bbiri tali mu public, tamanyi lwaki tali mu public, yadde nga ate amagye omwogezi w'amagye yavaayo n'agamba nti yasaba obukuumi era ne bamutwala bamukuume olw'ebyo bye yali alina okwogera. Kati yagambye tamanyi wabula awulira buwulizi nti waliyo ab'amagye abali mu maka ge, tamanyi lwaki gye bali era tamanyi, agambye I don't know under, agambye ndi wano mu unclear circumstances era sibimanyi. Nti n'okumanya nti agenda kujja mu kooti waliwo eyasomodde amawulire n'agamulaga kwe kutegeera nti abadde agenda kujja mu kooti. Kibalama era yategeezezza kati affidavits ziri ze nkunyonnyodde ebbiri, emu nga nange guno omulembe tegusoboka. Affidavit eyasooka ya balukwago advocates yasooka okusayininga ne secretary nga bategeeza nti twakola delegates conference ng'ennaku z'omwezi bwe ziti, ne tuwaayo ekibiina era ekibiina ekyo twakiwandisa medical commission, byonna byali mu butuufu n'asayininga. Kati affidavit eyo gye yakolanga ng'ennaku z'omwezi zaalindoza 14, naye ekikulu ky'ennoonyamu yagikola ku ssaawa 2 ez'ekiro. Kakati ate affidavit eno ey'okubiri gye nkugambye gye baaleeta mu kooti nga sinnabagenda kweyo, eri bwe yagikola n'agenda ekayunga n'amalayo ennaku 3. Affidavit eno gye baaleese mu kooti ey'okubiri esangulawo biri ebiri mu affidavit esooka, yagikola ku lunaku lwe lumu ku ssaawa 10. Kyokka eri yagikola ku ssaawa 2 ez'ekiro. Kakati eno yagikola ku ssaawa 10 ez'emisana. Kyokka gy'akoze ku ssaawa 10 ez'emisana ng'esangulawo eri gye yakola ate ku ssaawa 2. Kitegeeza eno gye yakola ku ssaawa 10 yali esangulawo affidavit gy'atannakola. Karola bye affidavit kye yakola eno ey'okubiri yaleeteddwa mu kooti yagikola ku ssaawa 10 ez'olweggulo okusinziira ku records. Ate affidavit gye yakola eno gy'esangula yagikola ku ssaawa 2 ez'ekiro mu lunaku lwe lumu. Kitegeeza yasooka kukola esangulawo bino by'agenda okukola mu ey'okubiri. Ekyo kyetegereze. Ekirala agambye Kibalama tamanyi ani amuyinako buyinza essaawa waali kaakati, naye alaba bulabi bantu, tamanyi ani amuyinako buyinza, tamanyi lwaki gyali. Era ategeezezza kooti kubanga lawyer Segona amubuuzizza nti wakola video ng'obanja Robert Kyagulanyi ne NUP $1,000,000 mukaaga nti baagaana zikuwa kye kyakunyiizizza, ogikkiriza? Kibalama nkonge agambye video tagikolanga nako, tagimanyi na kugimanya. Takolanga ku video eyo, tagimanyi na kugimanya. Era bwe bamubuuzizza nti oba alina video eyo naje yakola under dress nga akakibwa ng'oba ku muhudumu gw'emmundu, Kibalama asabye kooti emutaase ekyaleme kukiddamu. Kikankuddiremu awo, bwe bamubuuzizza oba alinayo video yonna gye yali akola ng'ali mu kukabikibwa oba mu kutiisibwatiisibwa, asabye kooti emuyambe ekyaleme kukiddamu. Bwe bamubuuzizza oba ayagala kooti emuyambe mu mbeera gy'alimu bw'aba ng'awulira nga tagyagala, Kibalama agambye tamanyi kyakuddamu era n'atulika n'akaaba. Lawyer Segona amubuuzizza nti embeera gy'olimu bw'oba ng'ogamba nti
tumanyani aji controlling. Kooti ene ino buyinzo chuku jamu. Wandi ya gade kuyambe. Na tulika na akaba. Bamu buziza. Uba yali asisinkanye ku CDF. Oba omukulu wa maji akulira maji jeno muhozi. Nategeeza nti ku lunaku olumu olw'essande yali awo ng'essimu ye bagi monitoringa era ne bamukubira ne bamugamba nti tukulaba w'oli twagala ojje wano. N'agenda n'asisinkana omukulembeze w'amagye n'aba baako bye boogera ne byamubuuza ebibuuzo nga biibyo. Wabula ebibuuzo ebyo nga bikwata ku NUP nga bikwata ku nsonga lwaki yakyusizza ekibiina n'akikwasa Robert Kyagulanyi. Era ye Kibalama Akaabidde Mu kyamwewuunyisa okuba nti okukyusa obukulembeze okubuwa omuntu omulala kyetaagisa omukulu w'amagye okumuyita abimubuuze. Era agamba wabula mukolo lwe yalaba omukulu w'amagye waliwo omuntu omulala eyaliwo. Looya amubuuzizza annyonnyole kooti muntu ki omulala eyaliwo nga Kibalama asisinkana omukulu w'amagye okumubuuza lwaki yakyusizza ekibiina okukiwa Bobi Wine. Kibalama asabye kooti omuntu oyo eyaliwo aleme kumwogera ku lw'obulungi bwe. Era Sseggona ye kennyini n'agamba nti bwe kiba nga kya bulungi bwo tumwogera. Bamubuuzizza oba pate nga tennakyusa linnya yali egaba pate cards n'ategeeza nti pate eyo yali tegaba pate cards kyokka bali abaagenda mu kooti baziyina. Nkomerero bamubuuzizza lwaki sente z'asaba n'agamba nti people power twalina meeting ey'okukyusa erinnya baalina okugifacilitatinga naye tebaagifacilitatinga. Yeezo ze sente zokka z'amanyi z'abanja people power. Bwe bamubuuzizza oba tagibanja obukadde bwa dola mukaaga n'ategeeza n'agamba nti ekibiina tebakigula era ye tayogerangako nti abanja obukadde mukaaga. Lawyer amubuuzizza nti oyagala kooti ekuwe freedom, oyagala kooti eno, amugambye kooti eno erina obuyinza bwonna. Wandiwuli owulira ng'oyagala kooti ekuwe eddembe lyo abantu abakulina bakuleke? Azzeemu ekigambo kimu n'agamba I wish. N'agamba singa kibadde kisoboka. Nkonge Kibalama ebimu ku biri mu kooti mwekoze video eno kooti ekyagenda maaso bali mu cross examining general secretary yali general secretary tulabe ate ekigenda maaso nze Kapalaga.